Tukwaniriza mu maka gaffe. Wano abakulu tebasobya, ate abato balaba bakulu mu kamwa. Wano abazzi b'emisango balya butaala, atalina musango aba n'obujulizi obumulumika. Mu kasenge wali we watudde bassedduvutto, bakabaasanya abawala n'abalenzi. Ku nsonda eri be bamutakkuta. Embuto ziba bwegedde kyokka bayala okusinga ggwe nange. Oyo gw'olaba agaludde enguzi ye musika. Awo watuulawo bannanfuusi. Mu kasenge kali we bayiyiza ebinaalumiriza abalala. Abo boolaba bakaaba bali ku mulimu gwa kuwaayiriza. Beegezaamu kukakasa oba nga batuuse okusasulwa. Ku ludda wali we basasulira abawemuzi, gw'olaba atudde awo y'ate obutambi. Sisinkana bannyinange, weefuula atalina ky'olabye. Ebitundu by'ekyama baasigaza nsigo, kibumba na mawuggwe. Entebe eri kwe kutuula abaffere, bo Eva baba mu kulya bicepere. Kwata ku nsawo zo ate totemya. Abaana bawaka abaagalwa batuuse. Abaggalanda bo babeera mu siiringi. Eyo gye bakettera empisa kwe banaatandikira.